omwami oyo gwe mulaba ye dokita eyafiira mu loogi. Omuwala gwe yali naye basobodde omukwata ne bamubuuza kajjogijogi w'ebibuuzo. Yannyonnyodde ensonga nga bwe zaali. Yagambye nti dokita yamukubira essimu n'amuyita basobole okusisinkana mu kifo ekyo dokita kye yali afunye. Omuwala naye teyali mubi, n'alinnya booda n'ajja mu kisinkane, naye omuwala n'annyonnyola nti abadde muntu we okumala emyaka egiwerako. Ne basisinkana mu loogi ne babeera nga beesanyusa ng'abantu abakulu. Omuwala yannyonnyodde nti baali bamaliriza bulungi mu nsonga ezo nga batuddetuddemukko. Omusajja embeera n'etabukira ddala. Omuwala n'akola ki? N'afuluma loogi nga bimusobedde n'agenda naye n'asigala ng'akuba ku ssimu asobole okubuuza omwami we nti oteredde ovuddeyo. Omuwala yagambye nti agenda okukuba ku ssimu nga tewali agikwata, agenda okulaba ng'alaba mawulire nti dokita afiiridde mu loogi. N'atya nnyo. Bamukwatidde sayidi ze y'omukono gy'abadde abeera. Bamutegedde batya nti gwe yabadde naye. Kamera za loogi zaamulaba ng'afuluma, zaamulaba ng'ayingira ate ne zimulaba ng'afuluma mu kadde ke kamu. Ky'oba olaba nti baasobodde omutegeera ne bamunoonyereza. Kamera zaamukwata ng'afuluma loogi. N'olwekyo omuwala baamutaddeko omusango gwa bulagajjavu. Naye nga bwe mukimanyi okufa we kuba kuzze. Gw'olina kwesunako ggwe wenna bw'oba omanyi nti okyakola ebintu ebyo eby'ekikulu, nti era abakazi obatwala mu loogi oba abasajja bakutwala mu loogi, olina kwesunako. Budde bwonna kisobola okukutuukako ekintu ng'ekyo. Osobola okugenda n'omuntu n'afa n'akutuka, oba embeera n'etabuka. Ekyamazima mbeera nkambwe nnyo, era omuwala oyo tumusaasire. Embeera nkambwe ate n'ekirala, naye omuwala oyo nze musaasidde nnyo. Ekintu ekyo mukiraba kisobola okusigalako ne kibeera nga kikulondoola mu bulamu bwo. N'olemererwa okufuna omusajja akuwasa, n'olemererwa okufuna omusajja gw'osobola okubeera naye. Obanga buli musajja gw'ofuna era naye ng'abeera mu mbeera bw'etyo, omuntu oyo eyafa omuzimu gwe gusobola omumulemerako ne gumulemesa obufumbo oba ne gumulemesa abasajja abalala. Omuwala y'oyo ate era n'omusajja y'oyo eyafudde dokita y'oyo.